Mbagala nnyo yina gye musinziira okubeera nga mugoberera. Nesega bamurishiti. Ennamba eri awo wansi kujjanjabibwa bulwadde bwa ulcers, omugejjo, presha sukaali, amannyo agaluma kosa nammwe, abaami nga kusaidi ekisenge tebitambula bulungi. Press conference eya Alien Skin ewedde. Awaniseyo show ku lwokutaano oluneeno ng'ennaku z'omwezi mwenda ku Freedom City. Jukira Paraso ali eri e Lugogo kati ono atadde ku Freedom City. Empala n'eno ezze ekula. Akatambi akaasaasana ku social media nga Paraso akuba Alien Skin MP era akalane kalaga nga Alien Skin abuuka ku kabangali tebyakomaawo. Era we bityo byagenda biranda nebikula paka omwami Abitex uyakirabyemu ensonga nalabanga asojji kwesanga opportunity okuteekayo show. Shono bajitadde ku mutwalo gumu ne mitwalo ebiri VIP. Ate show eya Paraso eri ku mitwalo ebiri, etaano, obukadde obusatu n'obutaano. Kati mu mbeera bweti newankubadde Paraso yagenze maso n'okubeera ng'agamba nti ku bantu emitwalo 25 abali mu Kampala baagalako emitwalo 5. Kati nno Freedom City yo babeera beetaaga just emitwalo 2 okubeera ng'ejjudde. Oli agala 5 eno 2. Abaffe guno si gwe mulundi ogusoose Paraso okuteeka ekivvulu nga waliyo ekivvulu ate era ekirala. Mujukira waliwo ekivvulu ekya Kapalaga Baby ononono nga yali akola ku Radio Simba. Yataddeyo oba yateekayo ekivvulu ekyekyuma ekirima enguudo n'akiteeka wali eri ku satellite ate ng'ono ali ku Colin Hotel. Era bwe gutyo embiranye yali y'amaanyi nnyo Kapalaga n'akaayana ng'agamba nti posta ze atiimu ya Paraso egenda maso n'okubeera ng'eziyuzaayiza era ng'okukkakkana mu butuufu buli omu afunye abawagizi abaali bamujjamu mu kiseera ekyo. Mu mbeera bw'etyo era mujjukira omwami Leonard Babitex yagenda maso n'okubeera ng'ategeka ekivvulu ekya Chris Evans ku Freedom City ate era wali eri ku Papa Sport nga waliyo ekivvulu ekya Misa Semakula mwe yali ateekedde David Lutalo. Era Babitex yakaaba nnyo n'alaajana. Ne munnange bakikola munnange saagala bakinkole ono ekyamukaanya luli ate mu kiseera kino eno naye kyagenze maso n'okubeera nga akola. Yakaana nga Gamisa Kisemakula yamuteekako ekivvulu ate mu kiseera kino eno naye ageze maso n'okubeera nga akiteeka ku mukwano gwe Balamu. Kubajjukira Love Fest oli Balamu yagitegeka olinaagenda maso n'okubeera nga kati naye ategese Alien Skin ku Freedom City. Kati tumanyi oba concert eya Alien Skin gye bataddeyo yakwagala kulwanyisa yoli oba just mu music n'ogw'omulwa oba n'ogw'omuzannyo gukkirizibwa okubeerawo. Byebyo bikyagenda ddala mu maaso naye katulabe oba gye binaakoma. Alien Skin akoze press conference n'alangirira ekivvulu kye mu butongole. Nze Sigamu Richard.